kumba kataina sente echuli mwa wudingo nziza bweru nzije ku 7 inze why sebu yina chota laba eh oyina chota laba nenzije Uganda nenkola company yanga tongambo je ku 7 tufirawo ataba tafunyemu wo mukisa katonda yatusindika ku sifa natuli bagaga tetuli enkane ngalozira atoza mbutofunyemu kutoli wa kufuna muguno ochuli ya umula na tuli kuzaudi ubadde chimwana wa mama sekuya uyagala tugamba chinga bantu boogera na kalivivingo bulamu bwange bwansale myaka na mukaga te wala yo mtu go bagambi yadanga ina nusu bitano yenze kati mfunyo omukisa ninako ne benkozesa ategwe jeko government Nayate mwebaze ne ku Bobby bayazi. Mwebaza chi nga ayasibye mitwalo ganga 3. Sente baziza mu security kubanga ayagala kuocha gwanga. I can't. Taina birungi ayina makage eliye magere fete tugenda anga nayo. Ye mugagga weyo maina mukatanga waliwa ina kalina. Yabo mugagga wo mukatanga. Kati abantu beye magere baina ngeje batinkiza mbe simanyi waiti yao solo zero tuziita chi. Tuziita chi jirawe mama. Jirabe mukamba. Odulira bataina. Hey, na unge westaina bandulira nkolentia. Hey, when na westaina te bandulira. Kati njina nkabe omuzungu agamba you can blow your trumpet so long as you are blowing it in the right direction. These are my achievements. Mubade mugamba isima, simanyi ba ku border, mu blogging la bwerere. Audi. Audi balagerebo. Audi. Bamtola access at Isma King Kong kuva ku social media on all platforms world over and beyond. Oyine myaka emeka? Ne myaka 5 kati endaweza 5-8. Okula bubyo kuchingalo chitegerekeka. Ate nkula bubicho mtu wa 5-8 gamba nkula bulunji. Muntu chataya ndi agadde kubana musajja wa myaka 5-8 afana na ngazi. Ne bobuza mama Fina, ne bobuza Farida nakazibwe, ne bobuza Lake, ne bobuza banono nabola be panka. Bagenda tuka mwana begombo. Bachaba walabo. Ngojeko mama Fina na yeba na abawala gambye Lake Faride nakazibwe bagera tukabane gombe kwa wagenda mu 40 years botuka mu 40 years ngoli mukazo musajjo ino kusubira wa 5 mu kati mu 5 mu mukaga 5 musanvu yenza akaliwo onogenda nakoya wetaga kasilima and silenda jaja nice jaja good kali all over okitegera ngenda ku mikolo ndabika bulungi kati bajja tukabane gombe sikyobola si papa bagenda ba mwasa tubatuke mwana bebayina babaveko ebizibu bijje nga yenze akuze aya mukakamu atagenda nonya kuwayagala byonna byonna jembere nawe.